NRM. NRM. Ku mulundi gwe twasoose wazizza ensonga nnya mu mwaka guno. Zaki. Ekisooka, State Progress. Okulwanirira abantu ku ttaka lyabwe. Ekigambo kya eviction tekiri nti ba NRM bokka bagoba abantu ku ttaka. Olwaleero omuntu omu asinga okubonyaabonya abantu mu constituency emu gwe mmanyi obulungi wa opposition. Aine ttaka. Mwogere ku mukube. Siringa mwe. Kwa mwe mujja wano kole ebigambo bimuina ko bwino ne mutaina ko bwino ekirala mwami Luttamaguzi alekirawo kutisatisa abantu kuba yalinga gobateeka mu katepu recorder nti olutuuka wano yogera President Museveni simanya abasatusi simanya abavudde mu kiralo basebo ne banyabu eggwanga lino tujja kulikulembera bwetu tyo eggwanga lyaffe omuntu abanga akoze ekikyamu tumutwale nga akoze ekikyamu Obo ino kumutwala mkoti, mutwale mkoti genti, gundo na ino musango. Niyo kusingo okulowooza nti oyogera bwogezi okwongera okukuma mu bantu omuliro. Ate ono abakuma mu omuliro, yafuna omusaala gwe buli mwezi. Afuna allowance buli week. Afuna allowance buli lunaku. Afuna allowance buli sawa. So basebo ne banyabu, ebigambo byono temubigenderako. Kubanga yabagamba ebyo, ali mukudaalira Kyagulanyi, bamulyamu bano bennyini olukwe. Bamugamba n'omugamba nti. Bubata kulaiza na fete tulaira, bibaso kakatuti waguru. Wole mba kumugwe mani, ni kripiye weru na kumutu jajiza nye wanu kutivi. Gaga manzera, bubata kulaiza, sija kulaira, yeyaso kakatuti waguru. Ucharu wani diya wako kubaba. Basaba nebanyabu, njagala kubategeza. Che njabu tibaku wakara. Ntifenga National Resistance Movement. Kumenge njiba chogira mba inzo kula ganti. Tuwagira, abantu abagoba abantu kutaka. Namba kubiri, basaba nebanyabu. Mabaka msirika. Tukola chone kisoboka. Okubanti abana wapibu nabasoma. Chovola abantu ateke somero kubuli muluka. Teriyo muluka kutaliko somero as I talk now. Area government. Chetusaba mwe abantu bafina. Ndala ba head teachers. Abama somero aga government. Mulekirao kuchajinga sente. Kuma somero gafago aga government. Kubanga abana banu babweri. Abazadde mugeno maso n'olubimbirwa mwe. Olokuwa abana bafentanda. Okubawa uniforms. Okubagulira ebitabo. Then government ekola omulimu gwayo gw'okusasula abasomesa. Abasomesa abo tubasasula. Ne mu COVID abasomesa abo tubasasula. Ne sente z'omwezi guno already twaziteeseeko dda bazirina. So basebo ne banyabo. Ensonga yakubiri. Ensonga y'okusatu gyeteeseeko essira. Y'ensonga y'okulwanyisa obwavu. Tuvula ne programu zino zonna. Era mwamekanyikeho nobwo njagala kumusaba. Macha z'oyinza okubira nga to wagira nnyo National Resistance Movement. Era toliwo NRM. Niyo oli mukulembeze. Programu za gavumenti ezizze ze muyisa mu Parliament. Tozivumirire wano ku TV. Kubanga sente za parish model. Era mwamuziziyisa. Mwamuziziyisa mwamuziziyisa. Kale katuloze ne bono banga tuliko. Ni hati zino gende Bukoto East. Kubanga twetaaga abantu bonna emyoga gye mwaba yowa ngenda maulire finally ukyensonga ya mafuta ensonga ebadde ebuziza mafuta bagitubulide ebadde ensonga ya management ya COVID-19 chetusaba mwe okubantu nabadde base moto kabino abantu bano kubakebera omulundi omula chetusaba mwe aba government please ministry of health Abantu abali mu health baveyo bali mukuba banna Uganda. Leader of government business. Honorable right honorable Robin Anabba. Tabimanyi. Wasaganya ministries zone. Tabimanyi omutikabi. Ministry of works. Ministries zone zone. Okubanti zikola omulimu nga tebe kwa santo no yakikoze kino kubi. Because at the end of the day ba government yeriemu. Tulinze okubanti kino kusente. Amafuta zika. Honorable Mshana Nkwado Mzinda Dr. Kiwanda. Obudde bukomyaho. Twagala kubebaza mwe bali nyuma dala. Tusaba Katonda bakume. Saba sija kabaka Buganda wangala.